batwala ng'emutwala bakuba ku nsozi eri ku mayinja ne bagwa ng'ebasitula mu bbanga ne batambuza ne bagwa bonna n'abamalawo ng'olabanga olusuku emigogo bwe gibeera mu lusuku bonna nga balambadde abo Allah yabazikiriza fahal tara lahum min baqiya olwali bw'otambula mu nsi olabawo empulunguse olabawo ensigalira yasigalira ku bantu ba Adi abaali abawanvu abazibu nga bakomeeyo waggulu waliwo yasigalira bw'otambula nti omusanga gundi bonna akaalo Allah tabaraka wa taala yakamalawo fastamarru ala takdhibihi fa ahlakahum llahu birihin baridan shadida Allah yabazikiriza n'empewo nga yabunnyogovu ate nga yamaanyi inna fi dhalika ekyo ekikolo Allah kyeyakolaawo ekyaki al ihlak ekyokuzikiriza la ibra liman ba'dahum kyali kyakwebulira inna fi dhalika la aya kyali kyakwebulira eri abo abanajja oluvannyuma lwabwe wama kana aktharu alladhina sami'u qissatahum mu'minin bika naye ate ekyewunyisa bangi mubawuliza kissa y'abantu abo engeri Allah gye yabazikiriza baagaana okukkiriza Allah tabaraka wa taala Allah subhanahu wa taala agamba wa inna rabbaka lahuwa al-azizu rahim azima omulezi wa Allah subhanahu wa taala lahuwa al-aziz iwamaanyi ennyo ow'ekitiibwa akwata ku boonoonyi nga balemedde ku boonoonyi arrahim ate omusaasizi awonya abakkiriza ababa bamukkiriza wa inna rabbaka lahuwa al-azizu al-ghalibu ala ma yuriduhu min ihlaki al-mukadhibin arrahimu bilmu'minin Allah bw'asalawo okukwata ku mwonoonyi wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid Allah byaga wakadhalika akhdhu rabbika bwe kutunna okuvumbagira okukwata kwa mukamawo bw'aba asazeewo okukwata ku bantu oba ekyalo naye ng'abalanga buli azaamaanya okukwata kwa Allah kuba kuluma okukwata kwa Allah kuba kuluma tula mu hadisi emu nabbi sallallahu alaihi wasallam yaga nti inna Allah la yumli adh-dhalim Allah asobola okuleka omuntu omulyazaamanya n'amulindiriza hatta idha akhadhahu lam yafrutu okutuusa lwasalawo naga nti kati mumukutte bwamukwata tasobola mumwesimattulako abalabaga nti lam yafrutu tamuleka Allah asobola okuleka omuntu n'alyazaamanya n'atiba n'akola byonna byayagala Allah n'amuleka naye bw'asalawo okumukwata tasobola kwesimattula ku Allah ate okukwata kwa Allah kuba kuluma okyaba Allah subhanahu wa ta'ala asobola okuleka omuntu n'atiba naye ng'alina kyamulindiriza era idha ra'aita al-abda olaba ng'omuddu yarzuku Allahu ala ma'siyatihi nga Allah amugabirira bulungi naye ng'ate mujeemu muzibu fadhalika huwa istidraj manya nti Allah amutwaliriza ali bulungi naye akosa buli muntu ali bulungi naye buli kikyamu akikola naye ebyo tebirina buzibu naye ebyo bitambula bulungi abantu bonna abakosa buli muntu yenna amuwanda lulusu abantu bonna bamukolimira naye we teri kibaayo ne bwe bankoko teffe wuwe nga tewali wadde enkoko effe wuwe yoga nti abanebane oba Allah kiki Allah amulese amutwaliriza mpola okyaba idhan wa inna rabbaka kimanye nti mukamawo lahuwa al-azizu rahim wamaanyi wakitiibwa nnyo bwakwata tata mujeemu amumaliramu ddala kambazuulu ate musaasizi nnyo Allah subhanahu wa ta'ala eri abaddu abamukkiriza ne bateeka mu nkola amateeka ge kadhabat thamud al-mursalin oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala bw'amala otunyumiza nabbi oyo yazzaako abantu ba thamud Allah tabaraka wa ta'ala yatumya nabbi waabwe ayitibwa Salih kadhabat thamud al-mursalin abantu ba thamud nabo bazimbisa omubaka waabwe
كذبت قبيلة ثمود أخاهم صالحا في رسالته ودعوته